Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Sheikh Sauli Saidi omwogezi w'Obusiraamu mu Kampala District mu office ya Supreme Kazi era member ku lukiiko olw'Ettwale. Twali mu kisago n'okusokera ddala okutegeeza bannayuganda nti Katonda atwagaza bwenkanya. Allah yagamba bismillahir rahmanir rahim inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Nenjagaddemu adilu bwenkanya. Katonda ayagala bwenkanya. Obwenkanya bwebaawo tewaba ntalo. Kaso obwenkanya bubulawo mba tukuliyetinzeewo entalo ku bannayuganda nga teeta obusosoze ekireetera abantu abamu obutabeera bumativu. Mu kaseera ako naffe otuviiriddeyo ng'Abasiraamu ba Uganda okulaga obutali bumativu, okunyolwa n'okwennyamira olw'ebibiina by'ebyobufuzi ebimu ebisazeewo okutusula ettale tufuukire ddala abantu abatalina buvunaanyizibwa, tufuuke abantu abatali mu nsi. Okugabanya ebifo eby'abantu abagenda okuvuganya ku ntebe bwe kituuka okubeera nga mu Kampala tusobodde okubeera nga ebifo byonna eby'obwammeeya tufunyeeko omuntu omu ow'Ennakawa, ate naye situnafuna nnyo obukakafu kumanyaani imaamu wa musaaza amuwaako obujulizi ti ddala amanyiddwa mu society y'Obusiraamu. Ayinza okuba nga teyaweereddwa ng'Abasiraamu, nga yaweereddwa nga mukwano gw'omukulu eyabadde alonda. Era twewuunya okubeera nti akakiiko k'ebyokulonda bwe kalonze amannya ne kagatwala mu kakiiko k'ebyokulonda ak'ekiwayi kya NUP okutula omukulu yennyini Mukulu Kyagulanyi, okubeera nti bwe basunsudde ne balaba nti mu Kampala mu bifo 5 eby'obwammeeya tekuli Musiraamu asaanidde kubeerako, nga n'ekifo ky'obwaloodi mmeeya era kye kimu balabe nga tewali Musiraamu asaanidde kubeerako. Ffe tetwagala kuteekawo ntabukagana wakati w'Abasiraamu n'enzikiriza endala. Tukolagana bulungi nnyo era ffe yonna gye babeera tubalonda, naye kino kirabwa n'ayonka nti mwabaddemu ekigendererwa oba omuntu yabadde emabega w'ekintu ekyo. Nja kuwa ekyokulabirako nti kati wano waffe e Kawempe ku bakansalazi 48 ne tufunako abantu 7 nga ne ku kitebe wano eWambogo aw'e Basembogo omuzikiti omukulu guno nga bw'ogulaba nti abantu ababiri abalondeddwa tekuli Musiraamu n'omu. N'osanga eBwayise awali instituti y'Obusiraamu Biraali ng'era abantu abalondeddwa tekuli Musiraamu n'omu. Tulaba nga ekintu ekyo waliwo omuntu ali emabega waakyo. Tulaba nga ekintu ekyo kijja kuleeta obuzibu era ne kituwa n'okweraliikirira nti n'okulonda okuddako okusunsula okuddako okw'abamemba ba Paalamenti tulaba nti Abasiraamu tujja kuviiramu awo, tebajja kuba Musiraamu n'omuwala alondebwa. N'olwekyo twagala okugamba ku bantu abasunsula ebintu bino. Ebiina ebimu byakosa nkola ya kulonda ng'abantu beesimbira mu mugongo n'ebintu by'abantu baabwe, oyinza obutabaako gw'onenya, naye omuntu nga gw'olina powers ezisalawo n'ogaa nti ono agende wano, ono mutadde wali, ono mutadde wano, lwaki tosobola kuyita abantu abo abeesimbye mu kifo ekyo n'obagamba nti olw'obukulu bw'ekifo ekyo tukusaba gwe katukuzze wali, kubanga obuyinza obuyina n'obusobozi. Naye gwe n'owulira nga oli mumativu nnyo ng'ogamba nti wavaayo okubeera nti amaanyi g'abantu g'okolagana nago okolagana n'abantu. Nze ndaba nti ku lwange wabaawo bulyazaamaanya, wabeerawo omutima omubi oguzze okubeera tusosola bannayuganda. Mbasaba bannayuganda tuli mu bumu, kubanga ffe Abasiraamu bajjajjaffe, abatali Basiraamu bajjajjaffe, ffenna mwe tuva buli amenya baamenya bajjajja 2 3 4 owokutaano tabeera Musiraamu, owokuna tabeera Musiraamu, naye tewali ntabukagana, tewali butakkaanya. Era ffe gituwangaalira tubalonda bannaffe abatali Basiraamu, era wano e Kawempe tuzze tubalonda emirundi sigumu 2 Kawempe North, Kawempe South, bakansalazi tubalonda era batukulembera. Naye kino kyalaze ekifaananyi ekibi n'omutima omubi gwe tulowooza nti tulabula ne sekulabula yenna omuntu yenna
awulira nga yazze n'enkola eyinza okutabula bannayuganda ng'abaawula ng'ayita muzikiziganya tetujja kutambula naawe. Naffe tulina obusobozi obuduumira ne tugamba nti okuva leero eno ye redio waffe, okuva leero tambudde n'ono, tulina obusobozi naye tubawadde chance tubalese mukole naye mulemedde ate okulaga obwenkanya n'obwesimbu. Ebyokusasula mu bantu ebyo byakomawo ne Uganda tokyabisobola. Abantu abamu batukadde okutuuka ku nzikiriziganya ne bageta ebisanja bibiri gwe kwatamu bibiri naye kwatamu aye endagaano tuzivaako. Omuntu amenye endagaano aba munnanfuusi. N'olwekyo twagala bategeeza bannayuganda mwenna nti tewaliiwo ffe tutambula mu kigambo kigamba ti unity in diversity. Tukkiriza nti mu Uganda mwe tuli abantu bazikiriza zonna naye ekyokukkiriziganya n'okubeera nti twawula mu bannayuganda kireete entalo ekyo tetujja kukikkiriza wano baffe e Uganda. Tukkirize eddembe ensi yaffe ebeeremu emirembe kubanga obusiraamu mirembe. Obusiraamu tebutugaanangako kukolagana n'abantu batali basiraamu. Naye kino banaye mulaba nga kyakoleddwa kobeere gwe mu Kampala yenna bw'okola okunoonyereza abantu bonna abalondeddwa n'olaba nga abasiraamu twabooleddwa tetwalowoozeddwa tulinga nga bali ebbali tulinga bataliiwo. N'olw'ensonga eyo ffe konsaani yaffe tuvuddeyo okulaga obutali bumativu bwaffe. Ensonga yonna esobola okukyusibwamu ekyusibwemu ate tulabule nti n'okusunsula okuddako mubeere beegendereza nnyo nga mukola balancing mu nzikiriza zonna. Tetugamba tebife nambe basiraamu nedda wabula naawe balansinga kubanga naawe okimanyi singa bukeereke nga bazimba ekereziya ne bayita omukulu bamemba parliament baminisita era naye aba n'enkizo mu kereziya omwo so ne baba musiraamu ne bamutano era naye aba n'enkizo eyiye ng'omusiraamu ku muzikiti nga wano so nga bannaffe bonna tubayita naffe era batuyita tukola ensonga zonna. So n'olw'ensonga eyo tulabula buli wa kibiina kya byabufuzi yenna ali mu Uganda ng'onootambuza obukulembeze mu Uganda gezaako kola balancing. Bw'onookola balance kijja kuleeta emirembe mu nsi yaffe Uganda. So tulina document gye twakoze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nze Sheikh Saleh Mbiru ndi imaamu wano Masjidi Mbogo Kawempe. Ndowooza obubaka butuuse ekikoleddwa kigendereddwamu okulaga nti twategedde ebyakoleddwa naye tetuli basanyufu mu byo kubanga tebyalaze nti abasiraamu batwalibwa ng'ekikulu. Kye tukoze kwe kuteekayo ekiwandiiko kino tusaba akiwulidde ebyakiwuliddemu abituuse kw'anaabeera tannawulira. Ekibuuzo ekyebuuzibwa nti ekiwandiiko kino bwe kinaaba tekiweereddwa kitiibwa tekitwaliddwa ng'ekikulu. Ndowooza era omukulembeze waffe ayogedde nti tujja kuba tutegeeza nti gwe tutakkaanyiza naye tetujja kutambula naye kubanga akyogedde lwatu nti bwe tuba tetukkaanyiza naawe mu ngeri gy'okozeemu nsonga okusooka tuli bantu bakulu ffenna twetegerera tuli batuuze mu ggwanga tetujja kutambula naye. Ku ekyo saagala nnyo twongereko birala. Nkakasa message bw'eneetuuka buli anaagiwulira manya nti abagiweerezza bagigenderedde okugiweereza naawe yenna anaabeera agifunye okole ekisaana okukolebwa. Wabillahi ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Amannya nze Yakubu Abubakari Nsubuga munnamawulire w'ettwaliro e Kawempe lino ate era ndi mutuuze mu kitundu kino londera mu Kawempe South. Nga ffe abatuuze ate era abakulembeze kuba era ndi imaamu mu Makerere 2 Makerere 1 saalabyeko ku bukiiko bwonna bujja ku gurawundi kwebuuza kwani asobola kwani atasobola. Naddala w'empangaalira okubbiri tuli mu katale awawangaalira abantu abasukka 1,000 n'ekitundu abakozi aba fanica
sitwalabyewo wagombolola nti babaze ne beebuuza wakati wa Latifu ne Emmanuel Sserunjogi ani asinga, tewabadde. Ate era ng'ekyatwewunyisizza nga ffe abakulembeze b'eddiini mu Kawempe, kuba nze munnamawulire w'Ettwale, Sserunjogi endagaano twagikola ng'ekyamazima ekisanja kino kwabadde akoma ng'alina kugenda mu Paalamenti Kawempe South. Nekyatwewunyisizza okulaba ng'akomawo ate kugombolola, ate Paalamenti ate n'agiregera Nyanza atali mutuuze mu Kawempe South. Kwegamba Kawempe tufuuse abantu ab'okudingisa obudingisa, bwe mwagala gwe musindika atali mutuuze, Nyanzi si mutuuze wa mu Kawempe. Twali tumanyi Sserunjogi gwogenda mu Paalamenti, egombolola ogirekere Ssebaggala Latifu. Naye mwatwewunyisizza nga temutwebuuziza nako nga ffe ab'Ettwale emikolo gyonna gye mbadde mukola mumadde mugikwasa Ttwale, edduwa zonna. Ne bwe byatuuse mu byobufuzi ate ne mutwesamba. Ne muteesobola kugamba nti kati tuweebuuze ku Ttwale ani gwe batuwa. Kansala Nakitto wano we tuli mwamuggyeewo, Akram Kalisa mwamuggyeewo, wano we tuli ne muleeta Joseph, mu Kakungulu John ne muteekayo Susan. Kwegamba ne mulagira ddala mulina ensonga ezammwe neekusifu, bakojja ne mumuggyawo, Korona ye ne mumuggyawo. Mu Kawempe South ku bakansala bonna abakyala tekuli musiraamu n'omu mu South ewaffe. Kanu imagine. Mwatwewunyisizza nnyo bwe tubadde tuyita bannaffe okubanga tuli balungi mirimu, tuli babi mu kulya. Tusaba mutulabewo naffe mu kiseera ky'okugabana mukitegeere. Allah yatugamba mu surati Al-Qasas, fa abasiraamu wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mu nsi muno tulinamu omugabo, ate omugabo ogwo gwe guno gwennyini ogw'essaawa y'okugabana ebyobufuzi. Tetujja kubeeranga bamyuka bakubi bangalo mperekeze, naffe mutusembeze muleme kugoba baana baffe. Abaana tubaweeredde baweereze, Nakitto talidde lukwe mu kibiina. Akram Kalisa abadde muweereza mulungi kugombolola, bannange bonna mwabasudde. Teri kitwenyamiza nga wano we tuli ku kitebe ekinene, Jjajja Mbogo wuuli wali, ate ne muteekawo Joseph gwe tunaaleetanga wano mu muzikiti, Sheikh Swalih Mubiru ne Sheikh Serwanga bayimaamu basobole okubabuulira ebyetaago by'omuzikiti guno nga babadde batuma bali. Bannaffe si kusosola, ne mmwe mwaleese embeera etali ntuufu ng'abatuuze obutatwebuuzaako baani be tulina obbawa. Ng'era we mugenda e Lubaga ne babawa babishopu, naffe mwalize wano ku kitebe ekikulu mu Kawempe, basheekhe we bali abanene ne babalaga abantu, ne mwagaanyi ne tusaba Katonda emitima mugizze nga mulowooza naddala ku ground nga slogani ya muweri ti people power our power. Amaanyi g'abantu ge maanyi gammwe era ge maanyi gaffe. Tusaba Allah atuwa okutegeera n'okumanya. Sigadde nze Yakubu Abubakar Nsubuga, munnamawulire w'Ettwale Kawempe nno. Twebazizza nnyo bannamawulire abatukutte naddala BBS terefayine yaffe. Ebintu ebyo mubiteekeyo, bakama baffe Kavule bamanye okwemulugunya kwaffe kubadde gwa kisajja kikulu si kwa kuba bifuba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Webale nnyo ssebo, enkola ennungi era ennambulukufu twagala okubeera nga tuwa omukulu akulira ekibiina ekyagezezaako okwawulayawula mu bannayuganda nga kisosola mu nzikiriza ennaku 7 zokka ng'alazeewo nti ayanukudde okwemulugunya kwaffe. Ffe okunoonya ye si nsonga, kubanga yakoze kino akimala. Ye alina okunoonya ffe atulage lwaki yakikoze bw'atyo. Singa ziwera ennaku 7 nga takikoze, naffe tujja kubako n'ekitulangirira mu butongole okulaga nti naffe weetuli